Engeri efaanana bwetyo tosobola tosobola butajjukira basajja abo oluusi tebaagabana na kimala ku mulimu guno. N'abalala abaana batandise kwenuma miguju naye nga baasima omusingi mulungi nnyo ku kintu kino kyetuva tuvaayo ne tuyitako mu ddiiro ku lwabwe. Nange bwe ndiba nnina kye nkoze waakiri kiwa munzijukirangako. Nsaanidde ntaddeko ettaffaali nange neyanziza nnyo neyanzeege. Nziramu okusiima DJ Molish kubanga ffenna gwe tujjiridde wano, ate nenziramu okusiima mmwe abazze olw'okutubugiriza. Bakulu tweyanzizza nnyo tweyanzeege. Nzikiriza nti ffe tusobola nti mmwe musobola okubaawo nga ffe situliiwo, ate ffe tetusobola kubaawo nga mmwe temuliiwo. Bakulu tweyanziza nnyo tweyanzeege. DJ Morris totya buli mwaka kutegeka kintu kiringa bwe kiti, naffe tweyama okujja nga bulijjo tukubugirize kubanga emiti emito gyegiggumiza ekibira. Simanyi oba abakubi baffe bano baluledde, naye njagala nako okubasiima kuba bakubi bato ate bava wammwe wano Masaka. Ekyo nakyo kikulu nnyo. Bulijjo abakubi b'ebivuga tubajjawa Kampala, naye abakubi bano b'e Masaka, ekyo nakyo kirala. Twagala okubeebaza, tweyanziza nnyo tweyanzeege. Kandabe oba basobola okukuba ku nnyimba ezimanyiddwa obulungi. Kandabe kiwa ono kiwa, nkwebaza okuvaayo n'ojja eka. Ono tubadde naye mu Matende emyaka 19. Omulenzi ono akuba solo naye ng'ebwawe Masaka n'akomawo eka, ekyo kikulu nnyo. N'akwata ku banne era bandi eno ye Masaka. Tweyanziza tweyanzeege. Mundeke nakakasiza omuliraano entuukuuma weesigwa, era muliraanwa wo yandibadde alinga muganda wo. Waliwo okuliraanya enju ng'emyoyo tegikuuma weesigwa, egindawunganya omuliraano eka nalese kusatuzi nga linnasenguseeyo abadde amaze okuzimba kirwa n'omukazi yannobyeko abadde ali mukira tulabira kalutambulira budde kubabbi abalako akunziba. Banange omubbi w'emmere muntu mubi, nze sirera kujamuga obi kyewedde amatooke mwenda ninga abalimira ne bwe nagenze kumukanswaluke mu nsi. Bannange wekamwa konze kansule nga nkuuma ndaba akayunja ngwego. Omukadde wanku nakwasiza ku mmere yayalwakanya nakeeranga nnyo nemamira omukazi abisalira ye wayita meka kaali kawungeeza enkuba esamusi nempulira omugogo enzibuunuka eri ng'ettooke litemwa ansaayirira kafuuti yange nefumu nga ludde konze ne mukwatako kabaka bembe ebyenda mbifulumya nali mutuukako nti nemukanga nti annyambula yagajabu konze togenda bwodduka nkufumise twenyodde bukyanga mugayunja alwaleero Katonda gyali mbadde neebuuza nziba bulijjo leero lwetegedde nkukutte lwona nga bakuŋŋaane oyambulibwe oli muka musajja lukoleere nebala ategeere ekyova onyirira amatooke gobba nga baffe bakozimbe nyini atiririza ebbina bulijjo obubbi bwekitudde ekyali kugeza gwe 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 gwe. Abakyala mwenyina sitaani mu nsi temusaana kunnenya. Laba eyali agaludde effumu lyange mbaawa nfuna ekisa natandika okugamba maama wenva emmeeme tabanguke kyetonze negayiridde tondopa nebaze mukambwe mulungi omutwalo gwe nnina kangu netolooza kansimbi ndi ku mukandala gwe ŋŋamba nkuwaddeyo sebo weetiye naye weetiye bulungi nga tokoze ttima n'obudde bwankuba bazajja kummanya omanyi obudde bwenkuba bumala ebiti embuga bwankoona ku Nkubita konze katujje nkulaga abasindini ekiraga fire. Mwate enjogera ennungi gyabulijjo. Omugagga Sali Properties ayingidde. Sali Properties. Mwate enjogera ennungi gya bulijjo kuleka ne mukamulira eddoboozi lye walimu ekirogezi bw'atenda okulima ennyo n'obusungu simanyi gye balaga. Ebyange byebibyo tokyaggawo naye konyaze ku byonkoledde kaleka oteme lino bamunzika mulengeza ebyatukuza ebivanjuba. Sali Properties omu ku basiponsa. Njakwagala kito obulamu bwange era tegenda kunnyiwa mulirwano lwansiba saasola munda ng'erinnya likola banteera nnyonyi nnyonnyole kubawako ekiro nasanga na bwana ne mbubuuza nyammwe alikowa bwe yagenjere mulirwana mwami Kaga kaceera kayigi banyahubukayo nasanga waggale mulimu akaladiyo nga ke kayimba agala mukomusibe n'olukono simba mubadde yakumpadde tetemusokola bigambo envansaanukula omulanga tiwo nzisina bweteme laba amakabu gasaanye bwenzirumbe ebulago bweziwa ne mukamulirwalwa omukyala Kaga nsonyiwa nkusonyiwe teyali ntegekayi mukazi watwampa ekyamikayire bwali bugenyi bwa nsanafu ffembi ne tugwa mu mankalago bafundikira omuliraano ekiwukuuma bwezigwa atajekutte erinda okuloka. Ekiri wano, ekiri wano, tuva wano genda kulima. Endabira wasaala olubi lw'amata mulabidde mu budde mwenkwagalire tugeze kukizaako omulekebbe osinga kwini ekitiibwa oba malayika nakusangako erubaga ng'ova kusinza olwo nenjantenda obulabe mutindo mugwange nabukuutananga nti nnuuka okulaba kiwa yeyankomako nti awo olimba goodi nange ne ŋŋuma nninda olulala kyansi lweridda nenkusangiriza ng'ova ewammwe kati nga bwe nkusangiriza mbuuza bubuuza awatali ng'oŋŋanzizza saala nkusaba mukwano. I love you. I really, really love you. Namungi w'abawala abajjudde kuno neewuunya okulonda omusolo nga mukyala. Sure. Negamba eddene eryo gy'olisokodde bwe mba siraba bubi omutwe gusaana kukebera. Bw'otasanze ku kkubo nti noonya basajja sirina sayizi y'omusayi onoonya ng'oyo. Nga mwasomanga ne taata ejjinja kalooli n'ennamba ezirema musayi nakulamulya. Sennagwewemula ntuddeko kuno era nnindirira nnyo ebibuuzo ebyo binaafuluma. Njagala nnyo obusawo era nja kusoma ole ne kirinika ewaffe ntaasa abaluma. N'abampeeredde banneesungiramu nnyo leka nsome osanga nfuuka dokita. Tufunye omukisa kubanga bwe nkuwasa gwenje katunoonya musawo omuwala ayagala koosi. Omukisa gujja lumu oteeba ekyansi gabayo omulimu n'amaka byombi ogenda okufuna. Kombinensoni ng'eno kizibu okugifuna koosi otudde nnabakyekusiba eddembe nga lino. N'ebyakitaawo byonsibako nze sijjukira olinga mpaayiriza kuba nsomedde Bulaaya. Ndi muyigirize ennyo nnyo era ndi dokita. My capabilities yet qualified. Your consideration is much appreciated. To be positive to avoid inconvenience. Hey, hey! Walai, walai! Osava omujje Bulaaya. Basa kikubula kaganye n'anakkiriza ku bombi tonnayawulako kiraka ng'otakkiriza. Watali mutulo kirooto kijjeewo ekyo n'omuntu akulaba mu makubo kyatakkiriza. Gane last week twafuna lecture twakubirizibwa abayizi twewalirawo. Bwe yali badde anzimba n'enkaza bwino wasaakasaagalago nsabala. Naye lwaki temukula? Ndi mu kibaya. Okuze. Gwoyonka. Nti okulidde ddala ssebo. Muwala. Nze kaleekaleku. Omwana omuwala. Wangi ssebo. Oyakunsiriwalyako. Oyakunsiriwalyako. Kubuuza bubuuza muwala. Bwe mba nga nkuze totya bantu bakulu. Oyakusiwala kutuuka wa? Nkuwabudde mukulu ogolokofu okaayana. Nkuzimbudde mu layini owakana. Tolikula olibumba mindi. Swa. Sala obwedda by'oyogera ng'ojerega ani gw'osaakaaza akalago okaana gwe guno. Kalaba omutwe omukalu guno epaapaali kiringa kifena atalina amula. Nakukiinako tomwawula eggeege lino oli mpuuta nnyo n'abantu eba mu mazzi. Tolina ky'oliko oli awo ozunga buzunzi nkuyambe ofuneko w'osuula nkujonoonzinigera binnyo. Senzi you. Oba wategere tojja kukkiriza tewanijogeza luzungu lwange lwonna olwo. Olwo olulimi tugula lugule lw'osasulira lw'oba nalwo. Ssebo bw'oba owulira onyiize nnyo. Kale weeyambule. Kati neyambule nengejje bulengezi nti mukubo. Obyana bitonga nimanyira nnyo abantu abakulu. Ate nja kukuloga. Nja kukuloga ovumanyira abantu abakulu. Nkumeze n'ebinaanansi. Olyoka ongoberere ng'ojja onneegayirira nkuvumule nga sikyakkiriza. Ennaku nkuwadde ezi okkirire emagombe. Ne bajjajjaabo bakuswa bakunenye okudda ku bantu abakulu ng'obavuma. Ate nze bwe ndoga sivumulwa. Ezi. Sure. Kale oyombera kyatalina ng'ojja busungu ebyetubaddeko simanyi nti onooyinza. Badde akukema ndabe ki ky'onoobeera oluvannyuma nzikirize lekyama mukono. Naye ontiisizza simanyi bibadde birooto olabika obadde mu tulo si ye kuyandikomye ebyo. Saala nsonyiwa simanyi mbadde ndi oba kyanzaalwa siyomba soose busoose. Bwe ndikiddira amaaso bakanzijemu waakiri bantemangako emidomo gino gimanyira. Nsanyusizza nkulabye osaanira wange ogenze n'ojja omatira nti biri bibadde birooto. Tonnazuukuka kuba ndaba kyota. Saala siri mu tulonda kaddira endijja eyo. N'abakulu obalage nti mu nsi olonze godinzi. Kyatema butemi mabidde oyagala kusobola. Anti wandaze nti bangi abakwanira. Nabo bannemwanga naawe bw'otootwale. N'alemerwawo olunaku lulindirira ggwe numpenye enzigye ndaba abakulu ofuuke emityala. Nedda ssebo. Ofiirwa. Kanfiirwe. Saala ogaana naye ofiirwa. Kanfiirwe. Laba omukisa gw'oleka wano. Mukisa ki, mukisa ki? Laba ekitiibwa ky'osuulamu. Temuli kitiibwa kyange. What a golden chance this is. Sarah, mind about your future. Nze ntaasa bulamu bwo buddako. Lowooza bulowooza. Teebereza buteebereza. Young like you. Omuto nga gwe. Nga gwe muka dokita. Dokita Kibijjigiri. Ajjanjaba stress. Sincerely speaking, ekiseera osigaza kitono nnyo okusalawo okufuna oba okufiirwa. Sengejja mangu abayivu tetwekooya. Tugende wamakima. Mu byasengezza totegeera ononsonyiwa ndekeredde embeera ennina ngira ntabaasa fayiro. Tolisisinkana teera n'ommanja ebyo obuuliridde bwekituufu maanyi bugaana. Okimanyi nsoma ŋŋaanya osinikira binnya. Kale nkubuze ku kyokukujja ku ssodde ggwe. Saala tompita esodde nyinza okukuba. Kubaako n'osula ebuzira n'okiweweera. Kirabo ogira obusiru obuganyanzi. Ensala bw'ekola abamwe bafuula bazoole. Ne guleediyo nnyimpi nnyo totya. Nange bwe mpimye nkirabye nkuwulidde. Ani ddenge? Gwe ddenge. Ani ddenge? Ddenge ye gwe. Nandikutaddewo awo oba ngeeteeyi gwe. Bwe ndi muyizi oyagadde nnyambale ki? Bw'otikka b'emagombe naye nze siirijje. Kali mugugwe emmotoka olinnyira ki? Oli memba wa tasa abasajja obatira kigwe. Ensala bwekola bamwe bafuula basoole. Waba obubaani ne sapuli ku kigende gye. Ah, toyamba kankuwe empaabyo olugenda. N'ettambo lyaggobye endejje mbonye nnyo nze. Poliisi nza kubanga owenjaba we. Aa ngenze kandabe omulala bw'anaŋŋaana. Nange kansome ndabe ensibe eno. Maama ngenze kandabe omulala bw'anaŋŋaana. Nange kansome ndabe ensibe eno. Kiyiika n'endusu kiraba olinga capati. Wafundamu kamaddayo kanaabe ejjiko. Anti lyesiraani ebbi eryakusiraani eryo. Poliisi nza kubanga owenjaba we. Maama kiraba ogira obutamu olinga ekibbo. Kale oli musiru embize musiru abayo. Beerawo awo. Beerawo awo. Ani gwayita enva z'Abakatuliki? Wamaze ninga enva. Ninga enva nze.